mbalamusiza nnyo finally obusajja tubusimatuse terubadde lunaku lwangu olwaleero nankabirwa otidde nnyo olimba nankabirwa otidde nnyo olimba era kyovala bano abasajja bulijjo mbagamba tebalwanangako mu lutalo lwonna nga mugaana tosobola kukwata muntu atimba kipande tosobola nankabirwa ya odalinze police y'ekiboga okukwata Mr. Update naye mbuuzizza afande etteeka mwankwatira eriŋŋaana okutimba ekipande mugambye afande tell me teeka akiri emmenye eriŋŋaana okutimba ekipande nga ebifaananyi bya mwami Museveni mwe mubitimba buli lukedde teeka akiri emmenye ngambye afande mbuulira etteeka lyemmenye byonna ne bibakalira ku matama nga mbabuuza mmenye etteeka ki banaye poliisi mulekerawo okugendera ku order from above poliisi mulekerawo okugendera ku order from above omuntu okutimba ekipande aba amenye musango ki mbagambye banyina etteeka lyemmenye muntwale mu kooti ng'ate balina etteeka lye banvunaaniramu nebanga kati tugenda kuvunaanira mu lya COVID-19 mwali Museveni mbumenye presidential directive nembagamba tteeka ki lyemmenye lya presidential directive nga nze kiyambani wa public health mu kibuga Kampala tteeka ki lyemmenye kwegamba abasajja bano batidde nnyo balimba nankabirwa ate otidde nnyo olimba naye engeza n'ensanga nga balance tutimbye ku luguudo lwolwo nga waliwo n'emu evuddewo lwojja okukakasa nti odalinze poliisi mbuuzizza afande tteeka ki lyemmenye liŋŋambe mwatamenye presidential directive zikwataganira wano okutimba ebipande tetugenda kuzikiza sinnaggwamu maanyi Mr. Update nakati era wensanga nga waliwo ekipande kya honorable wekibula ngenda kuteekawo sigenda kuzikiza okutimba ebipande si musango ebya mwami Museveni nga mwebiri babitimbye mbulwaki otimba ebipande after nominations mwami Museveni yanga atimbye ebipande yamana okunominatinga sigenda kukkiriza Mr. Update sigenda kukkiriza mutidde nnyo mulimba tewali kuzikiza mbabuulira mazima Mr. Update obusajja mbusimatuse bugambye afande mbuulira teeka akiri emmenye ng'amatama ntengo tasobola kunnyonnyola nti omenye etteeka lino n'olwekyo tetugenda kukkiriza kubeera nga batubonyaabonya tetugenda kukkiriza kubeera linnyamwawo twali batekawo n'ekipande tukyatimba Mr. Update sizikiza mukatawuni awo amatekewo k'ekipande obaawo parking tukissa wano abusajja bwenzo tutawani teri kuzikiza Mr. Update field era njizeemu kabisibisi mbwe banankanga Mr. Update muziruka sobola kudduka koze musango ki nze njagala omuntu ambikkulira etteeka tugende ku muti oguddako njagala omuntu ambikkulira etteeka nti sagirinya oba omenye etteeka bwe liti okutimba bw'ombikkulira etteeka eryo nja kukkiriza onkwate afande mugambye ntwala mu kooti kati amulwedde for court fande n'asattira n'agamba kakati omenye presidential directive nemugamba presidential directive ng'afande yennyini aŋŋamba amenye presidential directive naye yennyini tayambadde masiki bajje batutiisatiisa tetugenda kukkiriza mbabuulira mazima enough is enough nankabirwa bw'oba otidde yogera nankabirwa otidde nnyo olimba naye kyokoze okulagira Mr. Update bamukwate ate kati nkambu wadde bukambuwazi field era njizeemu kabisibisi nkyatimba ebifaananyi kubanga afande alemeddwa okunnyonnyola etteeka lyemmenye mugambye mbuulire etteeka lyemmenye naye ebuzaabuza mbu presidential directive gani mugabe presidential directive zitya zimbuulira zitya presidential directive mwalimu gaana okutimba ebipande nga n'abankuta tebalina masiki sijja kuzikiza Mr. Update
twagala kwambala ngule utalondulwanye Mr. Update era field njizemu kabisibisi tukyanoonya emiti emirala kwe tuteeka nkyanoonya emiti emirala kwe tuteeka nankabiro ojja kukkiriza lwaki enkoko terya kyaggulo mwe mutusibyeko mu M7 nkyo mugaa nti okoyedde ebbali temumuwulira mazima mubulye mu M7 nti abantu bamukoyadde ebbali fa kyokubulya mu M7 amazima temugamba mazima tuteekewo makuguno teeka kuguno omuti teeka kuguno omuti tetujja kuzikiza muti ogwo tuguseeko ekifaananyi tuguseeko ekifaananyi gwe guliyo mulungi tuguseeko ekifaananyi Mr. Update field njizeemu nankabirwa ojja tiisatiisa balala amatu gy'ebifaananyi jayo omecha president muli biki bazeyi muli biki tekayo president musawe waggulu tumuteke guli wa balaja nina mutichi tusaku guli tusaku gwa bali kwe kuli abantu jaye nyondo lete nyondo lete isumalo ina katwongereyo tugenda leta teri kozekeza Mr. Update field njizeemu mujja mutukanga katumulete president katumulete field njizeemu field teka kuno oba kuno teka guno teka kuguno kateke kwogwo abantu bwe batusaba muteekeyo Mr. Update mbeera yeeyo wamateekamu president tukiteeka guno kitunula eno kale tukisego batugambye kuleteyo akadaala waliwo alina wano kadaala muli biki bazeyi twali tabu sabo kaserevi tukafune ogenda kamu wa president tutuiza kule mama banyonyola abantu aha mbana mugamba mutya tuli wano Kakiri Kakiri Town Council Jajja Bobby President Kyagulanyi tuli wamu naawe wano ne Peter Nsubuga honalebo Nsubuga mwakoze ku nsonga ze asita tatuzoganya tamugezane muwo omusajja abadde asemba buli lunaku kadi yaffe mugiwe honalebo ole yalagirwa Katonda yakkiriza wali wonna mwendi mu field mwendi twendi mu field mwendi Sereti Kalume Mr. Update Mr. Update mu field katubitimbe bifana bya president komererawo tukiwanike bikiruma bafe mbaddeyo nankabirwa ava kuntwala nkaguddeyo nankabirwa mutiitizi nnyo obatusije bagala ono kiri ba twamugobye misindo Bobby yeka mami akonyemu Bobby yeka tuteeka kuguno ndooza kitunule eno eno yevye ennungi kitunule waggulu kitunule waggulu anti wali omuti gugenda kuba mumpi linnyawo tukisaawe ekifaananyi kya Bobby Mr. Update field njizeemu nja kufa n'omuntu nja kufa bantu bano bonna baagala nnyo president mami ogambye kyetukoze kikulu kamukutere wano mu lujja mami president mukuteredde mu lujja ate mami kasitoyogera president muteekaawo mami asiimye akabonero minvuuli akabonero ambuleera kabonero ambuleera awo sijja dala tulijewa chakala wakulu wali balina dala tuli mukuteekayo president Mr. Update otalo nduzeemu buto teri kuzikiza just tulijewo bujja ttabi eryo tulijewo bujja ttabi eryo
tujjewo bujjatta byeryo terikozekeza Mr. Update sharing live video eno sharing live video eno lutalo onduzeemu buto bw'ota Mr. Update nga ddamu buto era olutalo tuluzeemu kabisirisi tuteekayo president nankabirwa nyina okukulagako nti nsobola ddamu osindike poliisi enkwata batuwadde omuti omulala abantu bwe basima bantu baagala president bantu baagala president bantu baagala president tunuze no president wama abantu bamulabe tunuze no president bino bye biruma abanyampi zino nazikoze Mr. Update nyingi nnyo nazikoze zino nga nyingi nnyo terikozekeza jebala mzeyi kale mzeyi bukadi tujja kuleta mzeyi amina tubagala Kyagulanyi bannange tekasita onkuttemu kasita bansibyemu kati ate ntabuse butabusi teekayo president yawo teekayo president yawo bawanikayo president bajja kukkiriza terikuzikiza batwongeddeko akatebe akalala wansi awo kadi nja kuleeta muzeeyi za Nuupu totya mubeera side wano masikite wamala awo bantu batuleetedde n'eddaala ndaba abantu bwe baagala Kyagulanyi ndaba abantu bwe baleeta eddaala ndaba obwagazi bwa Kyagulanyi bantu eddaala balyeeserireete obikola bya Bobby leeta eddaala baleese eddaala bagee president alina kubeera waggulu bagambye president alina kubeera waggulu mami aleese eddaala bagee president alina kubeera erimbire president alina kuba waggulu banaye people's love ekyo kyebayita people's love bantu eddala balireese bange Mr. Update president abeera eri waggulu kale bajje babikuuleyo nabyo bino kino olina kuleeta lusolo byo kijjayo terikozekeza musooke mukijjeyo then ate tukiwanika eri waggulu bambi maama we balituleetera ddaala maama atuleetedde eddaala agambye president alina kuba waggulu eri mu bire ng'oline bwagamba kikola atya kijjayo nga tasobola so yembeera eriwo bantu beekozeemu omulimu wano so buli baleeta n'eddaala noza gwosaaga busaazi eddaala bantu balireese tukiwanika eri waggulu bagee mukiteeke waggulu erimbire eri waggulu ate kati ke bankuttemu kati Mr. Update ate nyiize mami agambye mukwate ku president tagwa era tosuula president mwana abadde atya bannange ekifaananyi ekyo tubiteeka waggulu tulina binene ebyo byokka mwana president adde amusima tuseeko president mwamutegeera nnyo mwebale mwagala bambi mwebale mwagala bantu batuleetedde eddaala bagamba Mr. Update president muwanike waggulu eri mubire olonge Mr. Update bagenyweza omwana tutagwa president kikyo president muteere eddala erimbire Mr. Update kati ntabuse butabusi kasita bansibyemu ntabuse butabusi Mr. Update laba president gye tumutadde awo laba ekinyumye bannange sharing live video eno share the video nga tuteekayo president share the video sharing video bino byebiruma Bosco bino byebiruma Bosco
bino Bosco tayinza butalumwa laba abantu people's love the voice of the common man Mr. Update nabagambye olwaleero nyina okumaliriza district eno ke bansibyemu ate kati ntabuse butabuse kasita basibyemu Mr. Update kati ntabuse butabuse nankabirwa nabo bwagazi ne wano jangu nkwate mbabuuziza kasamba buuza nti munkwatira mu teekaki nga tewali annyonnyola mubuuza teekaki munkwatira talina la president gye mutadde Mr. Update laba gye ntadde president laba president gye tumutadde laba president gye tumutadde wulira abantu bawaga nankabirwa olina okukkiriza nti abantu tebakwagala abantu baagala Kyagulanyi sajjawo abantu tebamwagala lengera president gye mutadde Mr. Update nabagambye bino byebirumba Mr. Update jja kufa n'omuntu bantu ddala be baliresa batugambye bamulitwala mulitwali batugambye ddala oba mulitwale ntabuse butabusike bansibyemu ate singa temunsibye singa nazeddeeka naye ke munsibyemu kanoonye ne walala wentwala bbaana awo wennyini mami asiimye n'agamba awo oli mami ayagala Kyagulanyi bannange agende bantu bange bajja jiwanga soda bajja keranga bamuwe soda bamuwenga ne ka KFC president bajja muwanga ka soda waliyo uwa tugenda kali tekene waliyemu tegene wali kimu ne walitekewo kimu ne walitekewo kimu bantu bagaye bajja kulinnyanga waggulu president bamuweka KFC bamuweka soda bamuweku lunch mukyala agambye Mr. Update lunch ya president ngenda kubanga njiteekawo dinner nga njisaawo dinner lunch ne breakfast ebyo ebiruma Bosco people power je muli ku muzuuli butinta muli mwogerekeri abantu Kyagulanyi kiki mumulimu nnyo Kyagulanyi mumulimu people power mubanda mwagala nnyo mukakasa mweberera munnyo ne mwe bali kwagala president mugaye bana tugisse wano katugisse wali kibere ku muzuuli tugisse kuno abaana bonna president balimu basiimye ne bagamba Mr. Update muteke ku muti ogwo nankabirwa wano wanywa amafuta bangeteeka wano nankabirwa wanywa amafuta mulete kifaananyi bange nankabirwa wano wanywa amafuta nankabirwa ngenda kuyisa bubi kifaananyi jakiteeka ne mu ddiiro lyo ne mu ddiiro nja kuyingira konsibye nolagira ne bansiba nankabirwa ngenda muyisa bubi mulete wano mzee wa matu yanziza nnyo tweyanzege bange wano wanywa amafuta sawo anaba ayitawo akirabe ne mu ddiiro ne mu kiyungu ngenda kisaayo kabe mufumbiwe n'omufumbiwo ojja sanga nga ekifaananyi tadde mugundi ntabuse butabuse ebangambye wano wanywa amafuta mu kisaawo abenga wanywa amafuta ku makya kirabe ntabuse Mr. Update mtekeyo president atunule ddala eno bandaye nkugambye nyize bunyize baana bonna mulimu tuli mu gutambuza ogwa president mulimu tuli mu gutambuza ogwa president abanankabire batusibyeko mu 7 ffe twamugaa nti okooye genda bamugamba awo kyasobola so baana bawano bali ku muzuuli ne waggulu waliteekamu omusumaali tekamu omusumaali president abantu babenga basobola okubeera nga bamufuna bulungi nnyo teri kuzikiza maanyi g'abantu ono wanyu wano wennyini oteeka ajenga apaala mulageko ntabuse butabuse ne muddiira agenda kisangamu so muzeeyi mwebale kwebereramu kiwanikaawo wanika president kabawanike mutunuze no wennyini petrol station abenga anywa amafuta amulaba amanye nti oye president wa Uganda addako lengera Mr. Update abaana batuwadde eddala abawano bali ku muzuuli bagee nti amamu wanika president wanika president ebyo biruma nankabirwa okwata Mr. Update
ayayayayayayaya tewemba nyize mba mukambwe nnyo kasita ng'oyagala nkole nyiza ng'oyagala Mr. Update akole munyize ng'oyagala Mr. Update akole munyize bankutte bankwatidde ki kutimba ebifaananyi musango ng'oyagala nkole nyiza village to village mobilization Mr. Update mu field Mr. Update mu field oluntadde ntandikiddewo badde bamanyi nti olunta nzira Kampala sawa dipesa ngambye if I raise you go back to Kampala namuga ange mbolokota de Kampala mbolokota de Kampala take your president take your president ebyokunywa bana bimusanzanga eyo wano wanywa amafuta nankabirwa agenda kudde waka ngere birima nankabirwa tujja kukulumya paka ngotegedde nti Kyagulanyi Robert Center mu president wa Uganda dako bananga bali kunonga mwagala nga mwagala okutukolerayo ko kubana ebana eba ya mutwalo oyinza okugamba nti Mr. Update njagala bakolerayo kubana eba ya mutwalo wamalaawo batuni bakola ha ne babe ne evudde yate ene evuddeyo baba muzuuli nnyo eno evuddeyo ene evuddeyo yakabi nnyo ene evuddeyo yakabi nnyo banange kiri kita kiryoke bubana buno babukolera omutwalo gumugumu abagala tukolerayo abalala tekibagaana Mr. Update enamba nganje kuteerako namba nganje bawa nga mutwongerayo banners endala nze ngenda kutambuza omulimu oba kunsiba bansibe iba kunsiba bansibe naye nga ndi ku mulimu gwa Honorable Robert Kyagulanyi Center mu nebaza abanwaniridde nga bansibye muganange Map Media mwenna abataddeyo nga bansibye sibatidde abasirikale batidde bagenze okulaba mwena mutaddeyo fulisegirinya ne basatya ne bagamba nti ono gwe tukutte baba tetumukwatangako fulisegirinya mumbuulire kyekyo bana kyekyo baba wakabuzemu nga munga Mr. Update tereza muwali president ateredde bulungi njagala kuvaawo wano ngende ewalala waliwo ngambye mwebale bambi Mr. Update mwebale Mr. Update bwente bwenkola ate kasita nyiigamu ntabuka kasita Mr. Update anyiigamu ataatabuka banga omusoto omukubeko omuggo naye nga kiri kitya baana kyekyo njagala kuva wano mumbuulire waliwo akabuzeemu president kyekyo njagala mulekerawo ko kusoda president mulekerawo ka KFC njagala kulekawo nozandekewo bane mitwalo ng'ebiri kuba ekinyanya ze sente myufu nozandekewo ak'ebiri wano ku muti guno nkole ntya Mr. Update olw'ebiri ndulekewo wano ku muti president abeereko ko n'akasente mu nsawo president abeereko ko n'akasente mu nsawo kiri kitya nankabirwa n'abazze wano okunywa amafuta nankabirwa agenda kubazze wano okunywa amafuta agirabe nankabirwa wano wanywa amafuta eno nalumbye nankabirwa mu njuye nankabirwa nasazeewo kumulumba mu njuye nankabirwa nasazeewo mulumbe mu njuye mwennyini nankabirwa newe kineba kyetaagisa kwogera awusigalowo naye ngenda muwa ebifaananyi abikuteeka emitwetwe awusigalowa nankabirwa kamala okubuuza ku bantu baliwo baliwo amanya awusigalowa nankabirwa ate sona awusigalowa nankabirwa semuzza ku maama nagirinya nyiize nnyo nankabirwa nyina omuyingira mu nnyumba nyiize nnyo kasita onsibye artisti nawusigalowo Mr. Update awusigalowa nankabirwa oba ki naye ngenda mutwalirako nankabirwa agenda okudda nga bamugamba Mr. Update kati awusigalowo yamulina Mr. Update kati awusigalowo yamulina bange awusigalowo bandagiridde wagula ebintu njagala genda Mr. Update ntegeraawo njagala genda ntegeraawo awusigalowo nankabirwa wagula ebintu wagula ennyanya bandazeewo wagula amatoke bandazeewo wagula lumonde bandazeewo wengenda ogenda nawo ntegeraawo Mr. Update nyiize lwaki onsibye lwaki odalinza okunsiba munge nti kabbana kyekyo kale kanneeyongereyo kati ate ewalala kanneeyongereyo katwongere ate okutambuza bbaana ewalala tweyongeddeyo Mr. Update twabagenda tugenda kuzikiza ngenze mu kitundu kirala ngenze mu kitundu kirala Mr. Update kastonsiba oba olese tabbu bana zikyalimu tugende twongereyo n'eri maaso emu teri kuzikiza
teri kuzikiza wama Mutyaba Joseph nsanyisa okulaba kochi kochi webale kubeera ng'ogoberera ensonga ne bwe kinaaba kyetaaga awusigalo wa Nankabirwa muzze ku maama Nagirinya ngenda kikola nyize nnyo Nankabirwa n'odalinga bankwate kugambye awusigalo wa Nankabirwa ne bwe kinaneetaaga kumuzza ku maama Nagirinya ngenda kikola takulekera tomulekere nyanja ekutomira Mr. Update mu field teri kuzikisa lwaki onsibye kiki ekikunsibisizza lwaki onsibye ntabuse Mr. Update Mr. Update ngono omunoonyako olutalo gwe musibe lwaki onsibye okutimba ebifaananyi musango teri kuzikiza nkyanoonya walala we tuteeka kyandeese eno kwongera kulaba nga message ey'amaanyi g'abantu ngitambuza tewali kuzikiza tugezaako okulanga message ey'amaanyi g'abantu gitambuza mu field mulengedde abantu gwadde muti mulungi nnyo ogwo naye tuyinza oteeka mu katawuni wali tugende tuteeke mu katawuni wali tewali kuzikiza Mr. Update mu field Mr. Update ndi mu field twabagamba Mr. Update kasantandika olutalo nyina kuluggusa kaluka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kanoonya 90% nenoonya akange 10% ekikunsibisizza ogenda kukiwulira mbuuziza abasajja musango kigwenzizizza amatu ogenda kukumirana mu katawuni nga balina kye basobola okwogera waliwo omutwe gwifu nga katunudde pakinga wano tewali kuzikiza Mr. Update atabuse Mr. Update kasita atabuka teri kuzikiza timu village to village timu ground work teri kuzikiza kigudde wani emirimu egitandise President omusulise Mr. Update President omusulise Mr. Update abadde teyebeereddemu abadde asite Gemani wegendereza obudde buzibye muveeyo tugenda kuvaayo tusooka ku mirimu gya President banaye mulengere waaka Beta Alextin akugamba Munankabirwazi house girl Beta Alextin Mr. Update ajja oba gwe Nankabirwazi house girl weetegeke saawa yonna ayingirawo Magiso gamba Nankabirwa twamukoowa kibuga yakoowa dda teri kuzikiza bannaye teri kuzikiza anti batusibye bikubirayo ddala katubyongereyo kibalumire ddala kakati okukuba ekipande gwafuuka ddi omusango ne batukwatira Mr. Update wammwe kaze katugamba kakati tugenda ku station nti ate afande ku station tugenda kukolayo ki mbu tugende ebirala tujja birabira eyo tugenze okutuuka tumubuuza ate musango kigwotuvunaana mbw ate kukuba bipande mbw ate simanyanga disobeying presidential directive manya simanya temulina masiki mbu muli abantu bana mu mmotoka ne tumubuuza afande kyekituleesezza wano ekikulu mbu tudisobeyinze presidential directive tetulina masiki ne tujjayo masiki ate tugenze okusikayo masiki afande n'atandika ate mumanyi biki ngate bo bennyini tebalina masiki neffe be bagamba nga ne masiki tuzirina agambe kakati muli bangi ne masiki muyinza okuba temuzirina tugenze okujjayo masiki ngate batugamba mwambadde za people power kati nogo nago ne gufuuka musango okwambala masiki ya ready go gwafuuka musango tugamba teri kuzikiza ate nenkya tudda mu firudi nenkya tudda mu firudi teri kuzikiza teri kuwummula nenkya tudda mu firudi teri kuwummula
bakitokongedde mukowa situka yange tubadde ndaga mpozi kali akadala ate era kajje akona teri kuzikiza teri kuzikiza teri kuzikiza tewali ddala mwina kadaala waliwo kadaala eddaala tuleete kali eri akafa akatono bannaye abantu baagala pulezidenti abantu baagala pulezidenti wa Uganda ddako buli omu ali mu kutuwa amagezi agaba naye mukyongereko waggulu tetulaba akikwatako Mr. Update nabagamba ku kintu kyonna kyonna ekikwatagana ne pulezidenti wa Uganda tatuma yesitukiramu tatuma kati mumulengera wuyo yakisitudde mumulengera yakyesitulidde abantu bali mu kubuuza ati ntero Mr. Update tutamaguzi was greeting him ludda wa bannaye Mr. Update mbu lutamaguzi yabadde akubuuzaako oba ludda wa Nalongo gift omusigi tetwakalabyako naye teri kuzikiza tugamba tetuwummuza balowoozeza nti no bwe banaatukwata tujja kankana tulekerawo okutimba ebipande bya pulezidenti naye tugamba teri kuzikiza ife twasalawo okulumba nalo mu buli mbeera yonna mu buli mbeera ffe twasalawo okulumba mu buli mbeera twasalawo okulumba teri kuzikiza mu mbejja mulino ogamba we need to buy it bannaye waba wasobola okutuwa eddaala nga tubonaabona waba wasobola okutuwa eddaala nga tubonaabona bannaye twetaagayo eddaala tetulina ddaala bannaye buli wetutuuka ne tusaba bannaye mulinayo akadaala webaba tebalina ate ne tukuba kumpi oba yasobola okutuwa eddaala bannaye nga nalyo mulituwa nga tutambuza bulungi omulimu kato Andrew ogamba oyina aluminium ladders otugamba ne tujja sebo tukimeyo limu otugamba kimayo limu nga Mr. Update waliwo wana badde agamba tuyiwamu ku ddaala bannaye amadaala gatubonyaabonya waba wayina eddaala namba tugenda kugifuna tujja kugifuna kato Andrew tugenda kufuna enamba tulabike oyina essimu awo tufune enamba yono teri kuzikiza awo nawo tuvuddewo tudda walala tuli mu Kibogono fire nankabirwa gwe watutankudde twabadde tukola ebintu byaffe mpola gwe watutankudde kati tubikuba kifiiriza tetwabagamba tetulina buzibu nga totukutteeko kati tubikuba kifiiriza teri kuzikiza Mr. Update mu Ferode ntabuse olwo nyize Mr. Update ngoyagala Mr. Update akole ate musibe nyize eddaala bange eddaala balitunda sente meka obudalo bwa ndoza buli mitwalo nga 2 kadala kali mitwalo nga 2 kana akanaanuuka akambuka waliwo nge Mr. Update mumpeku wala bagalo tugulira kadala tewali tabu kadala mukatugulire obudala kaizo mikuwa mitwalo nga 2 oba 25 ngende wali nkagulire eddala nga mulaba ala Mr. Update ebyange mubimanyi nkagula mulaba kugulira akadala tusigazaamu kino tugenda funa tukikuba abagala okungulira akadala tewali mutawaana Mr. Update ateze nyina tabu abagala okukagula tewali mutawaana Mr. Update ayigovuga nogiyitaka ayinoga ayiya so abali ku the Update so 9 page embeera yeeyo yennyini egenda mu maaso abagalo tuwa akadaala tewali tabu tewali mutawaana Mr. Update ndi mu Ferode Mr. Update ndi mu Ferode Mr. Update ndi mu Ferode gwe naawe ani ono kamu Ezra kyobadde otegeeza kye kikubanje mpulira njagala ku blockingayo kati nyize mpulira njagala ku blockingayo Ezra ina comment gyo wandise damo giwandiike njagala blockingayo
kwega ekintu kya Nankabirwa kino kyankoze nyina okubaako bwenkisasula ati sinabulookinga omuntu ati sinabulookinga omuntu wama mwebale nnyo mwebalire ddala abatwagala abagoberera ensonga abagoberera ensonga zonna Mr. Update ndi mu Ferode kati nyize M3 kinsanyisa okulaba mwebale kubaako M3 kiriyo life ndi mu Ferode Mr. Update enamba wa Mary Manya Gasegirinya Muhammad enamba wa Mary Manya Gasegirinya Muhammad erimanya Gasegirinya Muhammad olongambe David ongambye Mr. Update nange ngena kuleta emitwalo ebiri ku kadaala tewali tabu tubenga tubikanyuga eri waggulu Mutebi Alfred wa Mary Manya Gasegirinya Muhammad wola bakatawuni akalala nekiro tukiseeyo wali Nankabirwa wagula amafuta tutaddewo kati njagala kulaba wo wagula ennyanya bwe tulaba wagula ennyanya nawo tuseewo bwe tulaba wagula ennyanya nawo tuseewo nazze kunyiza Nankabirwa beba tusibiyeko mu 7 fakyo muga nti okuko abantu bakukoye genda takkiriza kati katumutere ebifaananyi mu nnyumba ye mu njuye mu njuye bwe tugenda biteeka wama Mutebi Alfred amanye eri Musegirinya Muhammad tutekewo ne wano ne wano tuseewo tukiteekewo tukiteeke tukiseewo wano tugenze wali wagula ennyama wali kugundi tugende mu maaso naye wano kyandikoze wano ku kiti kiri wali tewali center tuseko ki niyo wali ateo atuseko guno nga kitunudde ekyemmanga linnyamwa naye ate tuyina ddaala kyekizibu naye wano bajja tufunira mu kijeeyo abantu mbagambe twetaaga ayina eddaala ali tuyambe ayina eddaala eryopangisa ali tupangise batupangise eddaala jjayo ekyo Mr. Update ntabuse jjayo ekyo president tutimbe president wa Uganda ddako siyo nebenge esobola okubeera ng'emulaba president kwata mu Alfred ogenda tuwayo emitwalo 5 ku ddaala teri kuzikiza nabagamba ku bintu bya babagambye ekikwatagana ku president kyonna okuba bukubi ku the updates online page n'ogamba why kakati waliwo akatambala ka president kano tukateekewa kakati waliwo akafaana ka president tukateekewa gwe buli ekikwatagana ku president kigudde wani ebaawo nga everirede eba etokota buli kaseera mulaba abantu engeri gye baagala president Mr. Update is under attack bamumuwambyeko president is under attack president is under attack ndowooza mulengera Mr. Update alabye president we bamutwalako wuuyo amwetise mpozi teweerabira maati nze ndi emabega wa kamera olwaleero tunyize nnyo ffe tubeera ng'omusota omukubeko kasita tuwunyirize komera teba kuzikiza tubanga musota muwunyeko lwaki mubadde mutukwata teri kuzikiza lwaki mubadde tetugenda kuzikiza wama abakadaala tweyanziza Baraka Bobi kyogamba nokuntiko banaye tweyanziza abakadaala mulengere bannaye akadaala ketugenda okukozesa naye kekaliwo tewali kyakkola bannaye twetaaga eddaala mulengere akadaala bannaye we tunafunira bannaye mutufunire eddaala tubeere nga tumukuba eri waggulu eri bannaye mutufunire eddaala tubeere nga pulezidenti waffe tumukuba eri gye batatuuka gye batayinza kumujja Jessica Chambers ogabambi temunyiga mujjaka obusungu bungi abasajja bano batujooze nnyo naye okubeesasuza
okubesasuza naffe katusooke tubunyise enjiri ya pulezidenti. Pulezidenti wa Uganda addako Robert Kyagulanyi Ssentamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu teri kuzikiza paka ng'embule tujambadde, teri kuzikiza kipande ku kipande, kipande ku kipande, kipande ku kipande. Wetukuba entono wetukuba ennene, wetukuba entono wetukuba ennene, wetukuba entono wetukuba ennene. Peace Silvio gamba abula Mato olabika wanduga. Nakuloga ki muganda wange Peace. Peace Silvio nziguddeko olutalo naye bannange. Tweyanziza nnyo mwenna ab'eddaala Sekiwano Richard olabika oli munyampi, lwaki obuuza we tuli? Tetukyayogera we tuli, ebyavuddemu babadde batutwala ku kkomera. So yeeyo embeera egenda mu maaso, embeera egenda mu maaso, embeera egenda mu maaso. Teri kuzikiza bannaye ab'akadaala tweyanziza nnyo. Newabaayo n'omulala ate oyinza n'okuba okayina n'ogaba naye mu kakime nga nako tukakima. Nga nako tukakima ogamba bugambi bannaye nina akadaala wano eno nga nako tukakima nga tubonyebonye na budaala. Lengera ako ke batuwadde kalinga katebe kyokka nga ate tulina okukasasulira, tweyanziza nnyo. Tweyanziza nnyo, teri kuzikiza ekyo nakyo kiwedde. Kwatako tuwanike president, kwatako tuwanike president, kwatako tuwanike president. President ngagenda kwatako tuwanike president. Miriam Mutesi tekandi tunudde mweno kongere mweno boti Miriam Mutesi tweyanziza Mr. Update ati wanaaba nga akebeddeko tujja kubanga tukugamba. Mr. Update abantu bagamba nga tobakwatidde ku pulezidenti omulekeredde. Mr. Update wamwe tatuukayo mumanye ensonga ze. Nawe tunadda wali watuuka ku waitize polisi yamuyisa bubi nnyo. Sise Sebugulu obuuza where are you going to put the radar in the car? Waliwo buno obudaala bwe bafunye obwo tubufunye ne tukasuula mu mmotoka ne tutambula nako nga kali mu mmotoka. Bannaye kiri kitya akafaananyi we kali kiri kiryawo, kiri kitya bannaye. Guli eri we banaafuna eddaala bajja tuyamba bagongereyo. Eddaala lye tufunye awo erikoma. Abaana bonna bagenda kuba bakisiimula buli budde nga bayisaako pulezidenti. Oyo pulezidenti yakola ki? Our power. Sister Emma Geso obuuza nti ng'omusemali pulezidenti bagumu kubamu kifo. Munaye we tutuuka tetulina ddaala, naffe kituyisizza bubi. Naye munaye bye ebizibu by'eddaala. We mutaba na ddaala awo tuba tukoma. So teri kuzikiza kibuga. Tumusabudde Nankabirwa gwe watutinkudde Nankabirwa teri kuzikiza. Nankabirwa gwe watutinkudde teri kuzikiza. Songa muzirengedde Mr. Update kasito nsibamu mbanga omusoto omukubeko omuggo. President kiwedde ate pakankya ate district endala naye kati munge Mr. Update tugenda kuwaayo akadaala kikola nnyo. Miriam Mutesi atuwaddeyo emitwalo 4 mu kakaaga ku ddaala. Weebale nnyo ddala Miriam Mutesi alitaddeko emitwalo 4 mu kakaaga. Thank you so much Miriam Mutesi. Kuba Mr. Update engeri gyendi ofono neetaaga eddaala. Kuba ifana bya President Mr. Update manjagala nnyo nze mbambyewanikira waggulu watali kuzikiza. Njagala nnyo nze mbambyewanikira waggulu watali kuzikiza. So embeera bwetyo bweri. Kati Mr. Update nabagamba bwe ntandika field nze sizikiza. Nankabirwa kugambye gwe wantinkudde zaabike. Mumbejja ngambye kyeko niyo wafoni Mr. Update. Mumbejja
Mumbejja tewali kyazze Mumbejja tewali kyazze abagala otugulira akadaala agala otugulira akadaala tubiteeka erimbire ng'olina kuleeta lusolo by'okubijjayo nabagambye ngenda kukyankalanya Kiboga nze Mr. Update bwe mba nnyingidde field ate ndi muzibu nnyo ate ng'ono nnyiiza gwe nsibaamu enkya ndi mu district era ndala enkya ndi mu district ndala sijja kujoogera mujja kundabiraawo enkya ndi mu district ndala sijja kujoogera era mujja kundabira okulabanga message eya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu twongera okugitambuza poliisi enyiizizza nnyo nemunkwate watali musango Mr. Update disobeying the presidential directive. Can you imagine? Presidential directive chi? Mugezi ngambe which presidential directive? Ngamatama ntengo tasobola kunnyonnyola. Mugezi tell me which presidential directive? Aliku order from Nankabirwa ate yekwasa mu presidential directive. Mugambye zingambe okuteka ebifaananyi musango nyiize nnyo poliisi y'Ekibogamba nyiigidde nnyo kukwata Mr. Update ne munnyingiza mu kaduukulu mbagambye muntwale mu kkooti bwe manyina omusango mutwale mu kkooti wanyina omusango ate Nankabirwa tujja kufaafagana ojja kufaafagana ne Mr. Update ojja kufaafagana ne Mr. Update kubuulira mazima ojja kufaafagana ne Mr. Update ontinkudde ate buli budde ngena kujja nambula ku bifaananyi ebyo byetutimbye ku luguudo lwe bayita Nankabirwa road saba alina n'oluguudo lulamba Nankabirwa road nyina okujja ngambira mbule naye kenaasanga nga waliyo ekifaananyi kimu ekitaliyo lojja okukakasa naye baŋŋambye atidde nyiiza nnyo Mr. Update sera kunyiiga naye katulaba Mr. Update nga ya smile teriiko omanya tyanyiize toyinza kusiba muntu kuteekayo bifaananyi olwokuba ebyo mu bifaananyi birabika bubi fe abantu baagala nnyo Honorable Robert Kyagulanyi mbu criminal trespass ekitegeeza mubaddeko sabo banvunaanye semanya disobeying presidential directive and criminal trespass mbu nvudde e Kampala nenzija Ekiboga nze ndi elected leader wa capital city y'eggwanga Uganda sirinaako nsalo nze Seggirinya capital city y'eggwanga Uganda ndi road councillor toyinza kuŋŋamba nti wanotojjawo wano gendawo so embeera bwetyo bweri embeera bwetyo bweri bwe mba mutidde mwogere mugambe Museveni ave mu kalulu Nankabirwa mugambe Museveni ave mu kalulu agenda kwabika omutima nkubuulira mazima Nankabirwa nkwesibiridde gwe wawanga mwami Museveni ekyekiro gwe tewalwana wamuwanga kyakiro tewalwana gwe omulimu gwe gwalinga gwamuwa kyakiro naye gwe wawanga mwami Museveni ekyekiro sa ekyeggulo naye ekyekiro mwami Museveni mutegeeze ave mu kalulu ajja kuwulira gwe wali ttiimu kyakiro enyiiza nnyo wamala Emagisa weebale nnyo ogambe nawe otuwaddeyo emitwalo 5 ku ddaala gituuse era Emagisa atuwaddeyo emitwalo 5 ku ddaala Magisa webale nnyo webalire ddala za Lwango Molini otwaddeyo gumu kitundu ku ddaala webale nnyo webalire ddala kadaala ngende wali nkagulire ddala kadaala ngende wali nkagulire ddala Nankabirwa nkubuulira ekigambye okulagira poliisi esiba Seggirinya ogenda kajjuutuka buli lunaku nja kubamba wa Nankabirwa Update buli lunaku paka nga weebeereddemu akugambye onsibe akugambye banyingiza akaduukulu yadde siruddeeyo naye Mr. Update nyiize ng'ekinsibya kyeki mbadde nkoze musango ki teeka ki lye mbadde mmenye lye njagala okumanya teeka ki lye mbadde mmenye teeka ki lye mbadde mmenye nolwekyo Mr. Update ndi munyiivu nnyo amasese onge Mr. Update naye kankuweyo emitwalo 5 ezatuuse dda sise ezo ze zasoose ku ddaala bali mukungulira ddaala bantu bange Mr. Update ngeri gy'oli ofona ennyo katugulire eddaala Mr. Ofono oma mumugulire eddaala Mr. Update Ofono mumugulire eddaala tubiwanike eri waggulu ama mumbejja Molini weebale nnyo webalire eddala terikozekeza gwe wali ttiimu kyakiro Mr. Update gw'oliko Alumba Field village to village mobilization wama obuuza ani atamanyi chairman public health olyoka ombuuze mbu this is not your area of jurisdiction mugambye aha chairman public health aliko area of jurisdiction nze ndi waggwanga bwe mba ngenda okuyamba abantu nga ngende Masaka omulwadde ne mujjayo ne ngende Mbalo omulwadde ne mujjayo ne ngenda Aluwa omulwadde ne mujjayo mu kutimba ebipande gye nno n'abalwadde ate sirina bitwalayo
jenno n'abalwadde ate ngamba otya ntojja twalayo bipande jenno n'abalwadde ate ngamba otya ate tojja twalayo bipande bwana Nankabirwa weeberere munyizizza nnyo kintu kyonkoze kinyizizza no orderlinga bankwate ate DPC akoze bubi nnyo angambye Mr Update ndi ku order ya Nankabirwa ogalinye gye gava sigenda kuzikiza nawumuza kabirizi nempumuza basajja gundi basajja subi ne basajja subi muwumuza ne kabirizi muwumuza kati ngenze ku Nankabirwa akulagidde bansibe n'olagira bansibe akulagidde olagire bansibe n'olagira DPC bankwate tugenda kufaafagana era nsaba omuntu eyesimbye ku Nankabirwa akalungenda kujja nkanoonye bankwata batya lwaki nkoze eki musango ki okutimba ekifaananyi musango sijja kuzikiza njalwana olutalo paka ku muntu asembayo kati Vincent Magezi beera bulungi ojja tulabanga twambadde engulo bwedda noonya ne gwembulookinga manyi n'obusungu bungi nnyo Vincent Magezi yawedde obulookingibwa oyo ajja tulabanga twambadde engule ajja tulabanga twambadde engule nnyo nalabye wano bana ya president yaddewa ngeri ku muzuuli twagala nnyo okulaba nga bifaananyi byonna tubikuuma nga biyonjo nnyo oloka parking jalinnya muwali so abali ku the update online page enteekateeka yeeyo enteekateeka yeeyo Mr Update muli mu ngutambuza ogwa village to village mobilization leero maliriza district eya Kiboga ate enkya ngenda genda mu district era endala leero mbadde Kiboga enkya ngenda mugenda mu ndala sijja kujogera alabange Mr Update lwakuba wayogedde nga gyoli kyovola abakutte nedda buli wantu mbadde nkosaawo eddakiika ntono naye Nankabirwa yatoye order bankwate atugende yatoye order bankwate so yembeera eriwo abali ku the updates online page Nankabirwa ye amaze okugula battle of the champions between Mr Update and Nankabirwa bana yabeddala mwazikiza abeddala nasembye okulaba kandabe waliwo yatuweereza yebiri kitundu ejeddala eddala likyabulako emitwalo 10 eddala nalyo ndigulire eddala wali nditeekemu kubanga enkya era ngenda kubeera mu village to village mobilization enkya era ngenda kubeera mu village to village mobilization nze sizikiza olunyimbudde ntandikiddewo olaba ngende Mr Update oli musajja mugumu nnyo nze nalonkinga village to village mobilization bantu bonna ne bayiga nti Mr Update olonkinze ekintu kati njitandise njagala Honorable Robert Kyagulanyi Center mu kuba president bwa ggwanga Uganda kyokka kyenjagala ebisigadde saagala kumanya kasaba ngamba nti Kyagulanyi awangudde ye president w'eggwanga Uganda ngambuuza byabakama amulangiridde nti amulangiridde Mr Update ne bwenfa enkeera Mr Update ne bwenfa enkeera manya nti Nagirinya mazo mulekera wawana atambulira mbamaze okulekera Nankabigundi Nagirinya ekkube golokofu Nagirinya mbamaze okubeera nga yenteekateeka Mr Update gyendiko yenteekateeka ye Mr Update gyendiko oluyimbuddwa ntandikiddewo butandikizi muŋŋambye obusajja bukuliko obusajja mbuyiseemu bukulike olange Mr Update enamba gye tusindikako esente z'eddaala eriwa enamba gye tusindikako eddaala esente z'eddaala yiyo ngibateereddewo awo abagala otugulira eddaala olabye wali adiwe yakyamawo byange Mr Update mubimanyi tugulira ku live olaba wetusobola okugula eddaala nga tukyamawo nga tuligula eddaala eryo nga tuliteera ddala mu mmotoka twagala kali akeezinga twagala kali akadaala akeezinga tulabe nga nkagulira wano ku live naye nga kakyabulako just emitwalo 10 nkagule wano ku live kabeere muno mu mmotoka yaffe nga tekavaamu kuba n'enkya Mr Ofono wammwe Mr Update agenda kubeera era mu field naye nga mwebali kusiima mwebali kwagala Mr Update wamma okwenitomu obuuziza bulungi ogambye but what is wrong with pinning our president's posters? That's true. Musango ki omuntu okuteekayo ekifaananyi kya president Queen Tom, you've asked a nice question. Musango ki
okuteekayo bbaana ya puleziddo musango ki kugamba ogubabuuza nga amatama ntengo sobola banyiize nnyo so embeera bwetyo bwebadde naye abasibe bwe banyingiza wali mu kaduukulu abasibe ne bakuba enduulu atuuse omuzira waffe omuzira atuuse ate DPC n'agamba Mr. Update now what is going on nemugaa gwonsibye gwonyingiza mu kaduukulu abasibe bagambye omuzira waffe atuuse come out abasibe bannange mwebale kwagala Mr. Update abasibe bensanze mu kkomera bambi bambeereddemu nnyo era akasente kembaddemu nako Mr. Update badde banyimbula nenkabalekera ne mbaga nti kabasigalemu kubanga bwe nnyingidde akaduukulu bwe nti abasibe ne bakuba enduulu kati DPC agenza okulaba ng'ekiddako kumenya kaduukulu naga angambe human nemuga wagambye eno tebammanyi gwe wennyini wagambye eno sinze ntwalayo tebammanyi ndeka munda mu kaduukulu mwontadde ogambye tebammanyi kubanga mbuuzizza eno Mr. Update gwotwalayo gyozze nemuga kyogamba gyendi tebammanyi nanyingiza akaduukulu olunyingiza akaduukulu abasibe atuuse omuzira atuuse Mr. Update atuuse omuzira ko DPC you mean all these people know you nemuga what do you mean Mr. Fande go nyingiza akaduukulu gwe lwaki oluntutte mbasibe badde bangana okungamba tukamenye abaana bange Mr. Update prison break etandikira wano Mr. Update prison break wano wetandikira prison break kakati munnange DPC atabasibe banyaniriza anyinze bulunzi nagamba no come out nemuga ate gwonyingiza gwonyingiza ku orders za nankabirwa ate lwaki onzijayo ndeka nemuga Fande ndeka wanyingiza akaduukulu no come out come out can I use force anyingiza agamba ate is going to use force nalai polisi y'ekibuga namwe mukoze comedy bannange ate bwentuukawo nseka n'okuseka kati ate nze gwe bayingiza batuuse ekisana bagamba can I use force Mr. Update nemugaa Fande gwonyingiza ng'awulira abasibe batabuse abasibe bagambye twanoonya dda prison break neebula Mr. Update nze muno mazeemu ebbanga nange mazeemu ebbanga ne bagaa temutya ffenna tufuluma lumu tiimu kufuluma lumu abasibe bonna ne batandika tiimu kufuluma lumu DPC naga you are now singing bade bamayimbu nja kunyiga banzijeemu olwengatto Mr. Update wammwe n'omusipi ne baneera ebintu bizibu nnyo ngenza okufuluma akaduukulu banzijeeyo DPC omusipi guliwa nti Afande Komakeki yagenze nagwo linda jje Afande Komakeki neŋŋamba ate ebizibiti by'omusibe ate Afande Komakeki agenda ati ate n'omusipi gw'omusibe kumba Afande Komakeki ndowooza abadde ayinayo embaga next week abadde ndowooza ayinayo embaga next week ndowooza nga manyi Mr. Update mukomera agenda kulwamu ng'ayagala yesibe omusipi gwa Mr. Update nemugaa Afande njagala musipi gwange no Afande Komakeki is coming wait Afande Komakeki is coming Afande Komakeki neŋŋamba engatto zino nziraba wano weeziri ettaayi njiraba wano weeri engatto gundi omusipi gwata Afande Komakeki agenda nagwo atya kumba Afande Komakeki ndowooza adde ayinayo embaga next week ng'ayagala yesibe omusipi gwa Mr. Update mbweri ku bukoba mutye mbweri ku bukoba mwagale nnyo musajja yajasibye omusipi ogw'ebbeeyi musajja yazanyumye akati munnange Mr. Update kyekiddiridde nga nsooka ndibandinga omusipi awo Afande Komakeki omusipi kumba yagutadde mu nsawo ng'agamba you mean you came with the belt nemugaa nti Afande Komakeki oganaze empale tugira tuti Afande Komakeki nga ssebo omusipi yagutadde mu nsawo mbadde ng'okkomedde oyagala abasibe abalala bagutwale otwekwase naye Afande Komakeki bannaye weekaza bannaye Afande Komakeki omusipi tugumujje mu nsawo naŋŋamba mbw'obadde oyagala abasibe babbe omusipi gwo otwekwase mbu tuli babbi ba misipi ne mugaa nti zonga zo ziri wali waleti yonga eri wali omusipi kyogamba abasibe era gwe bandibbye ne baleka engatto poliisi muwerabisizza nnyo poliisi y'ekiboga Komakeki omusipi nsuuziza mu kizuuze
ngumusuuziza busuuza gubadde gugenze Mr. Update ate mbadde mugenda kola bato y'omusipi era abandi nyimbude nga nteekako live fuli my belot fuli my belot fuli Mr. Update's belot fuli my belot tenze nzikiza werabirawo twagire sowali fuli my belot mbadde sijja kuzikiza era olwandi ntadde bwe bati bwetta nga ntandika fuli my musipi fuli my belot fuli Mr. Update belot fuli nze nzikiza Mr. Update naye afande koma kechi agusokodde mu nsawaawo n'agumpa so embeera bwete bwebadde naye nga order zonna zibadde za Ruth Nankabirwa ez'okukwatibwa kwa Mr. Update naye finally Mr. Update wammwe nyimbuddwa era kati ndi free ndi free Mr. Update wammwe kati ndi free mwebale kunsabira kadukulu nkasima tuse naye nga amaanyi g'abantu era ge gannunudde naye bannange munansonyiwa okuseka ekibogeeno tiimu tulina ojjongeramu amaanyi ey'abaana ba rescue team Mr. Update bwe bamusenye kiboga tiimu obwedda gyendi nayo bataddemu buteesi nnamba emu batandise kulingiriza eri wala Mr. Update bamuyingiza bakoordinata b'ekiboga munsesezza nnyo bambi munnyaniriza naye mu kaseera akazibwako nga Mr. Update bamunywezezza mugambya awo tetwetantalawo naffe batugatteko tomanyi osanga mbadde muli ku rescue nga mugikolera eri wala naye obwedda nningiza bwe nti ngamba lengera eri wala bakoordinata wala koordinata omwe afunye adiweya nadda mu luggi lwa adiweya nga mwalabira bw'ati oli bwedda gwendi naye oli gwe nkwasizza baana obwedda alengerera nga nti batange poliisi eno nga yatiisatiisa nnyo abantu banantu b'ekiboga mutya Nankabirwa naye Nankabirwa nze ngeno mubamaliramu akamamaalo nze ngeno mubamaliramu akamamaalo nze ngendo naye abantu balina tekemete naye bakwano bange bale bwadde abawaganga nga bangamba NUP everywhere NUP everywhere NUP Mr. Update bamunywezezza obwedda nkira bwe nti nga nnengera omuntu ali mu ovule myufu naye nga alabira mu luggi lwa adiweya bw'ati ayisizaamu oluuso lutono bw'ati mwalabira nengamba nti abantu bange obwedda benyimba nabo NUP everywhere NUP nga bannengerera eri mu zagometa alalage kino naaludde okukiraba kino naaludde okukiraba naye nga Mr. Update bwentyo nemba nga nvuddeyo naye baganda bange obwedda benyimba nabo NUP everywhere NUP nabo banseseza Mr. Update ate nyina wentuuka nenseka nenga nti kubambadde mmanyi omuliro gugenda kwaka mbadde manyi omuliro gugenda kwaka Mr. Update mbadde manyi moto na moto ngenza okulaba nengera omuntu ali mu luggi lwa adiweya alabira mu nsonda z'oluggi lwa adiweya nenga nti bannange bantu nga batya naye nga bambi abaana omulimu gwo bagukoze bulungi ogw'okoordinatinga wabula kyennyina okukolamu kiri kimu kwegenda mbateekemu ekibuli n'omutima omugumu baleme kuddamu kutya baleme kuddamu kubeera nga batya